بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Badu Allah batulaba kusupport Islam in Uganda tukomyewo era nga tukyali ku kibayita aljanna tuli kubyengera ebiri mu jjana tulabye omuti tuli mu kulaba ekisiikirize ekiri kuki mu muti then tulaba embiri eziri wansi w'ekisiikirize ky'omuti ekyo sebo wekitibwa gena maso wekitibwa. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Owekitiibwa subhanahu wa ta'ala tumwebaza jalla jalaalu okuba tuyina essuubi eddene okuba tugenda kuyingizibwa ejjana. Naam. Kubanga malayika bwe gamba Allah subhanahu wa ta'ala la yasma'u ahadun anha wa yadkhulu an-nar, tayinza kujuulira muntu nga bajogeddeko jjana n'ayingizibwa omuliro. Kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza nti omuntu akomawo n'aviira ddala gy'abadde nadda eri Allah subhanahu wa ta'ala alwanirye ki? Aljana ajiyingire kuba fena kyetwetaaga. Kati Allah subhanahu wa ta'ala naba nga yagiwunda n'agiteeka mu buli kantu konna keetaagibwa eri omulamu bw'omuntu. Kati Allah subhanahu wa ta'ala byamala okugikola n'agamba malayika bagirabe bawe nawo obujulizi ti kino kiki ebyo bigambo si Allah yabyogera. Malayika yagira ki? Kibannange teri agenda kuwulira jjana n'ayingizibwa omuliro. Kati kiba kitegeeza nti gwandaba n'ampulira oyina engeri gy'okyusizza obulamu bwo n'odda eri Allah subhanahu wa ta'ala. Eno eddunya temuli abagagga baaliko naye bonna baabaziika mu ttaka naawe gy'ojja okulaga. Kati obanga omanyi nti olina gy'olaga walungi olina okufaayo ennyo okuba ng'okolerera embeera eyo. Kati omubaka sallallahu alaihi wasallama amaze okutulaga bulungi. Ibn Qayyim yajja n'annyonnyola ejjana, simanyi tutulina n'okubimalayo. N'agamba bwe yagyogerako sakafuhu au sakafuha sakaful janna akasolya Allahu akbar arshur rahman entebe ya Allah rabbul bariyya alladhi khalaqa kulla shay'in entebe ye kwabeera subhana ke kasolya kabaddu fil janna. Hadhihi izza wa sharaf jagamanti was'ad kursiyuhu samawati wal ard. Eyo jetubulira yegenda okuba sakafu akasolya kabaddu ennene esinga amagulu gonna omusanvu nga tonnaba kutunuulira bunene. Daba ekitiibwa kyolina gwani atuula wansi wa Allah teriyo kirala bw'ova ku awushi Allahu subhanahu otuukako. Alaysa hadhihi izzatu ekyo si kyengera min Allahi jalla wa ala. Gwani olaba ogenda e Makka sharafu nga ennyumba ewali ennyumba ya Allah y'ekitiibwa sharafu naye tuli ku nsi nayo. فما بال وقلوا كسوريا الله رب العالمين الله وتحت العرش الله سبحانه وتعالى مخلوقات وأنت منها غناول بيتون ديفيو طلعت عزة. أليس هذه النعمة الباركة في النعمة اليوم يأكلون ويشربون سبحانه وتعالى أتي أجند بيجا بوليدا سبحانه وتعالى بويوكي لكم تتجربي كبيامبالو الله أكبر بيامبالو واليوم تي ثمر ekibala tashuqqu au yushaqqaqu minha ebibala ebyo muvaamu athiyabu ahli janna. Mutulikane kibaluka bwe kijja buzine kigira ki kitulikane. Kati omuntu otwala choice yo nga yonna eri kuli nga bwogenda bwogenda mu dduuka n'otunulira ekkooti ne kuli bwe kibeera nga kireese byonna ku ebiri n'okwata choice nga njagala eyo yennyini maroon, njagala eyo black, njagala eyo blue. Allahu akbar. Ni'ma min Allah jalla wa ala. Allahu akbar. Ekyo kyengera okubeera Allah subhanahu wa ta'ala kyetuteekera. Abantu bagenda kulya, abantu bagenda kunywa, abantu bagenda kusanyuka, emigga giri muli. Allahu akbar. Kati tunuulira wekitiibwa Nabi sallallahu alayhi wa sallam kigambo kikulu. Bonna basahaba beewuunya hatta n'abayahudi nga bwe tugenda okumulaba yali atasallala bwensinzira ku hadisi nga bwenjiraba yali abba amawulire. Lumu Nabi sallallahu alayhi wa sallam yali asomesa sallallahu alayhi wa sallam ngasoma inna
ahla aljanna yaakuluna wa yashrabun abantu bagenda kulya bagireki banywe balye banywe fil janna kati omusajja omuyahudi najja mangu nnyo n'agamba nti ya aba Qasim wange gwe taata wa Qasim ayita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali nga tebamumanyi nnyo kubanga gwe kintu gw'okimanya nti yakitiibwa ng'okirina otegedde obukulu bwakyo naye baali tebamumanyi yaani kati yayingiranga obusiraamu tiyaddanga kumuyita Muhammad wabula bamuyitanga ani Rasulullah oba Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam kati baali tebamumanyi kati abawarabu balinanga enkola omwana gw'ozadde omulenzi nga bakuyita erinnya ki nga bakuyita erinnya lye kati yamuga nti ya aba Qasim alasta alladhi taz'am anna ahla aljanna yaakuluna wa yashrabun siggo gamba nti abantu b'omujjana bagenda kulya n'okunywa kyokka ate nga watugambye tegenda kubayo kakyafu konna la yatagawatun tebagenda genda mu toilet la yahibn abakyati bagenda gena mu nsonga wala yabulun teri agenda kugira ki wala kazu kontene byonna teri eyo musulo bikitabiriyo mujjana naye musajja amubuuza nti alasta alladhi taz'am siggo gamba ti inna ahla aljanna yaakuluna wa yashrabun abantu b'omujjana baakunywa abo n'okugira ki n'okulya qala sallallahu alayhi wa sallam wallazi nafsi biyadihi yaakuluna wa yashrabun namuga nti fa in akarra li ekyo bonokikkiriza khaswa mutuka ngenda kuwa byonna ngenda bikawa ngenda byugira kibisa zambi oganda namuga nti baliya ne bagira ki ne banywa kati amubuuza amugamba nti alaysa alladhi yaakulu wa yashrabu takunu lahu haja omuntu atagenda alidde nanywa ateeko okuvamu bukyafu ekibuuzo ekitati kibuuzo kyali kiyitirirwa annahu rasulullah wama yantiqu anil hawa illa bi amri min Allah jalla wa ala wal wahyu min Allah jalla wa ala abalya n'abanywa tebaba na kyetaago ate nga mwatugamba la yatagawatun ekimu ku kyengera ky'omujjana tolina budde obukutwala mu toilet bo bawulira ati no tebagenda mu maanyi ne balowooza ati n'okulya tebajja kulya kati amubuuza ebyo tebiriyo ya rasula ya Muhammad ya aba Qasim namugamba nti walladhi nafsu biyadihi yaakuluna wa yashrabun namugamba nti wa in akarru li ekyo bonokikkiriza khaswa mutuka byonna mbigobi qala walladhi nafsi biyadihi ndayira Allah yawanidde omwoyo gwange yaakuluna wa yashrabun walakin namugamba nti walakin gamba oyo yennyini yafidu min jurudihim mithlu misik obwetaavu buli bwogamba bugenda kufulumira mibiri gyabwe kal misik mibiri gifulumya kawoowo sijja kugenda muki musajja oyo ngeri yantuuyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala mwana wattu weewuunya Allah subhanahu wa ta'ala nakufulumya mwaka wo biri ebintu byonna abikolamu kati kawo omusajja amagezi gamuggwako wa shahada annahu rasulullah n'amanya nti oyo muki mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala ekyo nakiyitako sallallahu alayhi wa sallam kati lumu omubaka sallallahu alayhi wa sallam abanyumiza ebintu basahaba ayogera hadisi eno bamuyita abi Sa'id al-Khudri bali nabi sallallahu alayhi wa sallam abanyumiza ebintu by'omujjana bonna batudde basirikana byatema kiyitibwa ejjana n'abagamba nti abayi mwategene nti la takunu al-ardu yawma al-qiyamah ensi eno mugiraba yonna ensi yonna bwe mugiraba ti ya rasulallah takunu al-ardu yawma al-qiyamah khubzatun au khubuzatan wahida Allah agenda jifula ensi yonna nga mugati wayatakaffauha albaru biyadihi subhana Allah agenda guteekateeka abantu bagenda kubaliisa omugati ogwo yeye nyini subhana naye mugati olaba obunene bwabwe khubuzata wahida ensi yonna agenda gikolamu omugati gumu omugati gumu nuzula liibadihi ombaka abanyonyola n'abagamba nti kama yatakaffau ahadukum khubuzatahu fi safari nga naawe bw'oteekateeka omumumwe omugaati gwe ng'agenda mu lugendo n'okassa mu nsawo yo n'ogenda oteekateeka akaseera katukoogire ki ne Allah bw'ati bwe yagenda okuteekateeka nuzula li ahli ljanna ng'ateesiteesi erigaati eyo nga bw'olindiri abantu ki
bantu bamujjana la hawla wala quwwata illa tebakiwulirangako sabukkiriza ovunula ekigambo kino Allahu akbar min kulli hada Allah waamaanyi wabuyinza munene okusinga ebyo nabi wali badolowooza kati owakanamuki Allahu akbar hadhihi hiya aljanna omugati Allah gwagenda okugabula nuzula Imam Nawawi yali avunula ekigambo nuzula fi sharh al-Muslim yagamba nti raqifun azim omugati omunene ogujjudde buli kalungi konna yatakaffauha albarru biyadihi subhanahu albarru huwa Allah agenda gukwata n'omugono gwe liduyufihi olw'abagenyi babazze min ad-dunya omuyahudi asahaba bonna tahajjabu jami'a ma hadha al-khubza mugati kyogu enseno yona mugati amazzi tetubajjiga koma tulina kyomanyi naye ensi yonna zishake ziri omushe America simanya gundi ani ensi yonna Allah agenda gikola mugati wala hadith inda Imam Bukhari في كتاب يسمى رقاقة وعند المسلم نيما مسلم في كتاب صفة الجنة والنار رقاقة كتاب الرقاقة كا إمام بخاري مجوك سنة حديث لو جاء سنة إمام مسلم مكتابه مقول باب يتبع صفة الجنة والنار الحديث ينو جاء سنة كان النبي وامره كن ينير الصحابة بالنبي ونيز لا حول ولا قوة ما هذا الخبز mugati kikaki ekyo fa ata rajulu yahudi sajja nafutukayo mu yahudi najja bwati baberaga bategata namugamba nti ya Muhammad ala ukhbiruk nkubulire naye akyamuse nkubulire Muhammad ti mbulira namugamba nti mbulira namugamba nti takunu al-ard ensene egenda kubeera yawma al-qiyamah khubzatan wahida mugenda kuba mugati gumu yatakaffauha Allahu biibadihi au nuzula li ahli aljanna Allah agenda guwaji Sa'id al-Khudri agamba nti fanadhara ilayna rasulullah mpaka natunulira fadhahika natulika nazeka hatta badat nawajizahu netulaba namanya agasembayo olwokusanyuka ng'omusajja omuyahudi byayogedde agamba nti kama kala lana sallallahu alayhi wasallam ngompaka bagize ekyo abagamba nti abange ala ukhbiruka agamba Muhammad so sibali baje bamukwata ala ukhbiruka ngubulye yekirala ma idamuhum zaimva zabo zibazi bagenda okulya ngatulambulira ayahudi atabuza hadith mu Bukhari atabukide jana ye mutabudde omugati gumufukidde omugati yakukayo ngateni amulisa na muyita omugati gumubulire olona adamu bya nabbi byayogedde obana bibye yabimanyadda mu bitabu bali basoma da sheikh tadda mu bino kyekyasisa nabbi tadda mu bino wabula wobujulizi bwali na mu bitabu byabwe sallallahu alayhi wasallam kyekyasisa nabbi sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar namudi Muhammad nkubulire ensene genda kufuka mugati naye amubuuza nti ala ukhbiruka ye Muhammad nkongere nkubulire ekiraga nti bali babimanyi kino nabbi tiyakisomesa ala ukhbiruka idamuhum kubulya ize kumvaza bagenda okulira ku gundi supu qala na'am bala taka mugenda maaso yogera abagamba nti idamuhum envaza bagenda okulya bilami wa nun ma hadha qalu ma hadha binebigambo byonna bwe byogera genda yotuneyo qalu ma hadha ati kibisajja yogera limichuru bilamu wa nun kijategeza aliyogede nyukuta mbili bilami wa nun babuza qalu ma hadha ya musajja agamba cyo ya rasulullah yogera bikeni Imam Nawawi sharh hadith nanyi nyonyola bulungi kusaba bisabiseka kiriza billahi subhanahu bilami wa nun wotujja kutandikira biidhnillah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwekubira kusupport Izaabu in Uganda temujivako ku YouTube Facebook sharinga wereza tambuza video zituse wonna ziteke mu audio tindika wonna abantu baberenga bategeera ku Busilamu bwabwe bategere jjana omuntu awulinga naye ekibumba kye kiwowolo kitokotanga bwe mpulire ekyange bwe kitokota Allahumma amina nsaba bannayi mukirize bilamu wa nun envaza jjana ngate musajja teyali Musilamu yakyogera tugende tumulemu tujja kubanga tukomawo omulundi omulala nekibayita ejjana bilamu wa nun enva somujjana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون، يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا بقولك كن.